The King Sheebah buchanga nyimba. It sijikubangako. The King Sheebah buchanga nyimba. Hit sijitekanga yo. Producer teka yo. Jiteke yo juba juulire. Zanyine Buba. Chananyala Buba. Ubwenjagala Buba. Tebanga tingasi kuranga soba. Zanyine Buba. Chananyala Buba. Ubwenjagala Buba. Tebanga tingasi kuranga soba. Genda yo. Eitira Valentine. Sede kuleka mukalantine. Yeso amisa. Yojane win. Osana kona bakumi. Owala bukwefa sanga ntama. Kukweka yebikonde bifunya. Sijja kukuleka balimbo batwale. Bakukoze siwe bamala basule. Sijja powa sigenda kupowa. Kalibe Buba. Sheebah jibubye. Kwenjagala Buba. Tebanga tikasi kuranga soba. Zanyine Buba. Chananyala Buba. Ubwenjagala Buba. Tebagatika Sheebah soba. Baby nakwefunza. Yabitu byo ondikweweka. Tulinga bebabibako. Tuchigezanga kunondekawo. Zendi mubyo nonya byonna. Jijeyo. Bati taruna kwa tuli mu studio di. Omuyaya ajibatadde. King Sheebah okubye hiti tabu wa mankutubulu. Okubye eki ku byonna. Mankutubulu yebeera etya yo Sheebah? Sinekankanya bulyo. Eyekankanya buli omu. Naye olina olukundo oyina Buba. Sheebah. Sheebah, akayimba ng'oyimbye ka Buba oyina Buba. Buba olina kwani? Ate producer tomulinako Buba. And producer. Producer huyo muvubuka muto anyirira n'okusinga mukunja. Ulira omukwano olaba omukwano. Naye Sheebah. Tomufunye kwa Buba omukwata. Kati tomufunye Buba. Sheebah Buba. Omufunyeko Buba. Gwolina Buba. Kugwoyagala obuba ebigambo ogenda bitukwa. Ojimanya byonna buli kimu. Mukunja. Yabiyiza kiro. Ani ayiyiza ku mwenna? Yayiyiza ebigambo byabadde bina. Kati we yazze like ngandaba alina vibe. Kogwe. Nengamba kati yakubina ebigambo tusobola oyungawo ne muvaamu oluyimba. No forming Buba. Ne tu forming era bisinga wano mu studio etu bigattidde. Ne kajibalula baba mu mwezi gwa Valentine guno. Efulumadio. Kyemmanyi munaku nga ono producer manyi kyakola. Yakola ne Bible. Bamuyita tricks wano mu Kama Records. Emakindye. So kyemmanyi munaku nga 2-3 oluyimba lugenda kuba lufulumye. Kigenda kuba kiwedde. Abantu balina oyingira Valentine n'oluyimba lwa nga baline Buba. Sheebah kituufu olabike Buba. Kale producer. Akayimba project etambudde etya? Project simbi. Project nungi nnyo. Atugambye tegenda ba hit mankutubulu bakitegeeza ki? Otegedde amakulu gaakyo? Sitegedde bulungi egestali Muganda nnyo. Kati ya kakimanyi bulungi. Nenga tusuubire ki? Tusuubire kirungi kyokka. Tamenya. Abayimbi nga bamenya. Abayimbi omuntu amenya nga tamanyi kukyakola. Naye kasaba ngomanyi kyokola. Kyona kyangu. Mukunja yamutuwanira mbwa amaloboozi ga mu kisenge gokka gatanavumbula. Nenga omanyi muntu bobanga omanyi okuzuula ekintu. Kikwanguyira. So kati amaloboozi kiriya. Amaloboozi naye abange lino lina Buba. Sheebah abadde alese olugoye ddamu okoleko badde ne Mukama okweyagalizanga kuli wano kituufu Sheebah wa Buba. Sheebah oyo musibyeko tebaddamu mukwata Kale mukunja
Oluyimba tulisuubira saawa yonna video bigenda kujjanga mankutubulu nabyo. Oluyimba munaku kyemanye bbiri ova kati lugenda balufulumye video katusooka tute audio kuba tetulina sente twakava mu kolabo yaffe gye twakola naye akayimba ke bayita nkusaba. Then that is a miracle. Kakola bulungi nnyo ku YouTube everywhere ne ku TikTok. Mazima. Ngakebeddeko leero nga sound omu ali mu challenge bisatu omulala ali mu 3,000 omulala ali mu 1,000. So tetulina nnyo ka sente naye ate ebitono bibaawo katuyimbe mukama y'anamanyi. Kale. Yabintu ondikoweka. Eyo gyayimbiddemu eyo. Yabintu ondikoweka. Yabintu ondikoweka. Yango kakasa ngoliko nzeka. Eyo gyolikodinze mada. Tolikodinze. Producer net. Liba nange. Omaye mwana abadde agikubye. Wamajimu. Yabintu ondikoweka. Kale nyembulidde. Magida. Nate mbi. Nzibu nnyo. Kale ogenda gy'olira. Yabintu ondikoweka. Buba. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. Abulagirimu era ekikere akasakaddemu mu ddoboozi muwe eri ng'obudde yabintu ondikoweka. Ebinna kwefunza. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. Yanagisanga. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. Yabintu ondikoweka. Yabintu ondikoweka. Naye bannange kozi mugundi yakyagulanyi wateeka mukabaka mwanga. Yabintu ondikoweka. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. Sakata. Alimba. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. That is a miracle. Ayo akapia kamodi akali alimba. Yenze King Sheebah. I want King Sheebah. King Sheebah kayimba kanyumye. Ebinna kwefunza. Okubye hit oba tabu manyi byawo. Okubye hit tokubye tabu. Aba TikTok balindirire problem Bagambe ino mbi. Sheebah ino mukwano. Ne mukunja bo. Omukwano gulega gwali gwa mufiira. Kati Sheebah ayimbye Buba kituufu alirina. Sheebah okimanyi olina ebbuba. Kituufu. Amegulirako kuli. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. Enengeri gyewangadde ng'eya bandi ate nga njagala ekutuke bukutu singa danso. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka. King njagala ekutuke bukutu singa danso. Ebinna kwefunza. Yabintu ondikoweka.
byo ondiko weka. Mutereyo. Baby nakwefunza. Lya bintu byo ondiko weka. Baby nakwefunza. Baby nakwefunza. Baby nakwefunza. Lya bintu byo ondiko weka. Mukwano mungi. Lavo. Mewa. Yimba kamuko kakali. Lya bintu byo ondiko weka. Okategedde. Baby nakwefunza. Lya bintu byo ondiko weka. Owakyana amugoba namusanga. Tugende mulundi gumu. Lya bintu byo ondiko weka. Lya bintu byo ondiko weka. Obadde recording. So kale kajjayo.